Bampita Dr. Kansiiwa lirode mu magezi musibye mutaba tabandi bange ne bawala bange wamu ne bazukulu bange muganda wange obango oli mpya ku channel yange eno nkusaba subscribe nge channel yange eno era ekigambo subscribe kiri mu kala myofu era womalo kinyigako wajja kujja kade nakade kamwa na wa mama kakuoneko obirengo neyunze ku televu tugenda kusoma ejilikiti obo mutugwe bayita ejilikiti n'emigaso gyalyo egwo omukyala n'omukazi gamazimatula kakana gachandi badde cha ovunanyizibwa n'ofuna ne peni ninkusomesa endwadde enkumo lyetu ezijanjaba oba ejijanjaba ejilikiti nawe n'obeera omumanyi muganda wange tugenda tandikira ku mukyala omukyala awunya wansi ngoyine kisu wansi nga kikufuukidde ekisu nga gamazima omusajja agamba mama gundi wansi wo wawunya muganda wange ogenda funa ejjirikiti bw'omala okufuna ejjirikiti otandika okubeera nga olifumba kibabbeta n'ofuna ebikoola by'ejjirikiti n'ebimuli n'obifumba bulungi bw'omala obifumba muganda wange ogenda gatta mutaaba omuganda bw'omala ogatta mutaaba omuganda muganda wange obeere nga obinywako ku makya n'olweggulo n'okubita waza wansi ekisu kijja genda muganda wange gwe omusajja nawe omukazi muganda wange ejjirikiti liwonya kandida nchidamu liwonya endwadde z'ekikaba zonna liwonya enziku liwonya UTI liwonya kabotongo liwonya syphilis muganda wange ne nagamaza agabunduka n'obeera ng'osiibwa wansi n'okubeera ng'owetakula zisobola okubanga likuwonya nelijjamu ebikyafu ogenda funa emiti gino ogenda funa omugavu bw'omala funa omugavu muganda wange ofune katazamiti oba katazamiti omalo mufuna muganda wange ofune ejjirikiti bw'omala ofuna ejjirikiti oteekemu ekibwankulata bw'omala oteekamu ekibwankulata muganda wange otandika okubanga ofumba fumba naye ejjirikiti ofuna nnyo emirandira n'omugavu ofuna nnyo emirandira n'obeera ng'ofumba womala ofumba oyiwemu evvu womala okuyiwamu evvu sengejja nywako ku makya onyona olweggulo naye linywe nga lyokya oba nga libuguma ngamba eddagala linywe ku makya n'olweggulo linywe ku makya n'olweggulo gwe omukazi onaawe wennyini oba osobola ottawaaza wansi obuwuka ne buba nga bufa n'obeera ng'owona ekizibu kino muganda wange ejjirikiti liwonya ebigalanga oba ekigalanga ebiseera ebisinga ekigalanga kijjamu embuto liba bugumu ebiseera ebisinga gubeera musujja guluma omukazi bwe guluma omukazi olumu teguleeta bubonero omukazi nimbamu ne lubeera nga libeera lirya omwana ali mu lubuto oba ne lirya omuntu afumingidde mu lubuto ogenda okukomekereza ng'ovuddemu embuto ne bagamba gundi avaamu embuto gundi avaamu embuto muganda wange tosobola kubeera ng'ofuna olubuto ng'olina ekigalanga kiba beta okubeera nga ofuna eddagala lisobola okuba nga likuyamba ejjirikiti nayo era esobola okuba nga ejjanjaba omukazi alina ekigalanga ogenda funa embaluka bw'omala ofuna embaluka muganda wange n'ogifuna bulungi ofuna akakwanso kwanso bw'omala ofuna akakwanso kwanso gattamu era ejjirikiti obeere nga obifumba bw'omala obifumba binywe ku makya n'olweggulo ku makya n'olweggulo era nawe gamazima ojja tutuuka okole ki owone bulungi muganda wange ejjirikiti lyongeza amaanyi g'ekisajja nkiddamu ejjirikiti lyongeza amaanyi g'ekisajja ku musajja ogenda funa embaluka era omala ofuna embaluka muganda wange ofuna omugavu bw'omala ofuna omugavu muganda wange ofune nkiddamu omale ofune emirandira gy'akamulali era ofune emirandira gy'akamyu era ofune emirandira emirandira y'omusa obifumbe bulungi bw'omala obifumba obulungi obinywengako bono malo binywangako ogenda nayo kubeera nga ofuna amaanyi g'ekisajja obeere ng'osobola okuzina baleme kubeera nga bakuyimbira tengerere era muganda wange ejjirikiti liyamba okubeera nga mulimu abakazi abalina nabuguma nga balina ebbugumu lingi mu munda era nabuguma ajjamu embuto ebiseera ebisinga era asobola okubeera nga alya n'abaanayo n'obeera nga gamazima okufuna embuto nga ziba mbirigo ojja fumba ejjirikiti
bonoma rufumbe Ejilikiti olinywenga ko nabwo nyinyi wonyino jakubera owona waliwo abantu abayina arusaz nga zibafuke darusaz bagamba tolya mmere eno joyino okulya enito ina jirya osobola ofuna Ejilikiti lino na nengo ofuna kumote kuno ofuna ko ebikuta byako bomalo funa ebikuta byako nofuna emirandira jya mapapali bomalo funa emirandira jya mapapali na ogatemu ogonde emirandira joluwawo bomalo gatamu emirandira joluwawo neserene kamunye obifumbe obinyonga ko emirundi esatu olunaku kumacha mutuntu no regular nawo jja kubera ngoterero okwekutula Ejilikiti mulimu abantu abayine meme basindu kulira buli kaseera nenga bebuza evawa nawo osobola okunywa ko nobera nga gamazima okola ki owona era ekyokulala Ejilikiti muganda wange lyoza ensigo mulimu ensigo nga ndwadde ensigo zikuluma osobola ofuna Ejilikiti lino nobera nga ogatamu kamunye nibeera nga lisobola okwoza ensigo z'obulungi nawe wenyini ne weyagalira mu kigambo kyake ky'okubeera omulamu ntunda eddagala ly'amanyi g'ekisajja amanyi g'ekisajja ziba ennaku bbiri ng'ozina n'ozina ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala ntunda musamuza mana liseereza terikaliza liwoomye mana n'okubuguma lirwanisa endwadde za infections galanti ennaku bbiri oba ofunye amazzi eddagala banzenera bwereere bawange tampa sente bawange stampera kuwa dala sente bawange abaliga nnyo njagala supaloko kubera nga mukomya sente azimalira mu bamalaya njagala dagala lya mukisa dagala lya kuwebwa njagala dagala lya kuwanjulwa gamazima mfumbi omusajja emyaka n'emyaka naye omusajja atakuona ku kigambo kya kunyanjula oba kumukyaza waffe nalyo nditunda ntuna eddagala lya kabina eddagala lya mabere eddagala erijja kumugaba eddagala eritereza face ngambe eri olususu nalyo nditunda nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe ntunda bedroom issues zokka akuume atakumira mpera.